Kitalo nnyo kitalo ddala, Dr. Jose Chameleone afiiriddwa muganda we. Amawulire agaliwo bassebo ne bannyabo we tujjudde nga omuyimbi Nakinku gw'omanyi obulungi Dr. Jose Chameleone kwossa mwana mulenzi Pallaso ne Weasel Manizo bafiiriddwa muganda waabwe wakati mu bulumi obw'ekitalo. Musajja mukulu ono afudde ye Humphrey Mayanja ng'era ono mukulu w'abano bonna oluvannyuma lw'okubanga badde atawanyizibwa ekirwadde kya kansa emyaka egiyise. We tujjidde ku mpewo tukitegedde nga kati bambi Humphrey Mayanja zembuyaga ezikaza engoye. Musajja mukulu ono abadde akoonodde egy'obukulwana n'omusobyo era nga kinajjukirwa nti yafuna ky'osobola okuyita sajare wali mu ggwanga lya United States of America gye buvuddeko. Era bassebo ne bannyabe bwe bamala okumukolako sajare, embeera n'erabika nga oba oliawo egaana okutereera kwe kusalawo ne bamuzza ku butaka. Ekirwadde kyamutandikira ku gy'osobola okuyita ennyonyi. Yafunamu bw'osobola okuyita obulumi ng'ali ku nnyonyi bw'atyo, era we yawulira nga tali bulungi yalinda okumala essaawa 10 namba wali Kurogan Airport. Era bw'ava Kurogan Airport ne bamutwala ewaka, obulumi bweyongera wakati mu lubuto. Wano mukwano gwe kwe kumukwata amutwaleko okufuna bw'osobola okuyita obujjanjabi obusookerwako. Naye ate bassebo ne bannyabo bwe baamutwala okufuna obujjanjabi obusookerwako, abasawo ne bamwekebejja ne bakitegeera nti yali yeetaaga ky'osobola okuyita immediate surgery. Okuva omwaka ogwaggwa bambi musajja wattu abadde tatereranga, era nga tukikakasizza afiiridde awo mu ddwaliro ekkulu e Mulago. Ensonga bwesi tugenda kutuusaako byonna. Of course tusaasira famire ya mwami Mayanja n'omukyala, bitalo nnyo bitalo ddala. Tugenda kutuusaako byonna, sigala ng'otugoberera. Yenze Semaganda Moses Hope, Kampala Media TV, yonna gy'osinzidde.